Kaakano tukuze, otandise otukuba emiggo, otandise okutusiba makomera. Pulezidenti Museveni mu katabo ke yawandiika nti makomera mangi ge yali alowooza omusibiramu, naye tebaagamutwalamu lwa bukodyo bwa kwekweka. Ffe wano mu Uganda waffe tetuzaalibwa Rwanda, tuzaalibwa wano mu Uganda. Tetugenda kwekweka Tanzania, tetugenda kwekweka Kenya, tetugenda kwekweka Rwanda. Bwe baba batusiba, batusibe, amakomera bagagaziye. Njagala okwebaza Honorable Zaake malirivu. Oba Museveni akuba wano bomu, agikube tufe ng'abazira. Oba tyatuyole wano ffenna, Museveni atyatuyole ng'abazira, naye tetugenda kukkiriza pulezidenti wa ggwanga na bukulembeze. Banamitiana, mubeere emitiyana nga mutiitidde. Ab'emakindye gyenkiikirira batiitiire, ekasangati batiitiire. Tugamba namwenna Bannayuganda mwebereremu, basebo ne bana.